bwabayo kugata ku bantu okusinza mbeera ekyuka ngeno ebeeramu eggonjebwa ssaako n'okutendereza. Obusobozi busaka yakulembera mu nzikiriza emanyiddwa ng'ey'obumu. Abawagizi ba Bisaka ng'oggyeko okwambala ebyeru tebambala na ngatto. Ekifo kya Katonda tukissaamu ekitiibwa era n'owabeera oba musiraamu obaki bw'aba agenda kusinza azireka bweru. Mu kitundu kye Kapimi mu ggombolola y'e Muhororo mu disitulikiti y'Ekibaale gyasangibwa oneeyita Katonda n'abawagizi bwe batyo. Nzikiririza mu busobozi Bisaka kubanga sitaani biti byali bitutawaanya naye n'atuwonya. Mukama Katonda obusobozi atuwonye endwadde za buli ngeri gyonna. Ab'enzikiriza eno bakkiriza nti ddala Bisaka alina amanya ag'enjawulo galina obusobozi okunganga buli mbeera. Ono akuumibwa mu magye ga UPDF. Nitwe abakuumi oba abaserikale abagezaako okulinda emirembe n'obusinge ku makage n'abantu bonna bamwekkiririzamu. Ng'ajaguza okuweza emyaka 97 egy'obukulu agamba nti waliwo abantu abapya abamwegaseeko okwongera okunyweza enzikiriza ye. Bw'alaba okusemererwa abantu abalungi obegendamu mulimu gwako okulinda abantu abo mwekale muli balungi inywenjeruka n'okali. N'ogwakabiri.